On dit exactement la fois nous le sommes. Because of my love, my much love for you. Nemuna abana babaja kumbaga basiruwali dalala kati ono mwana muganda ye bukenya. Nuga tasola kuna bigambo bya Luganda ebimo amuzeyi tutudde eno. Accept. Ulira this morning. Daddy, what is it? Manye chirunje chiri mu bigambo by'oluzungu. What is it? Bifunza. Boyandi batayo gere bigambo bimuwana mu Luganda. Yandi batata ndikanga gamba munange rumonde wange. Tozi jukisa mwogo wange. Bagala kurebaza. Mukame yakusubisiza okutusa lero. Kutusaba akutukumire. Ola bene kubazukuru bafe. Amina. Tata. Sawa kilize akawane lo akumparo kuindese akawane akagana tuare isha afuke mchana wange okubora nilu okutoka kasena kone kutoka mtane wange nasena kuhusa usa kona nanzijeda kuntobo yomtima wange ke omwana wange Aisha na mana katabila mkuwate ngasinamu nsonga yenena ilansamu kama katonda abaweza tedonji kilirombe saa kukerenga na mwiku na kubazi kuru asela mtu kene kumikolo ngaji na jitutuse kolo na kuru na wawo ilansi minyo mtu waluku angogo saba Allah abirenga agungu umira gulimu kubela kubani wakisi kizi kuna kukena kutuwala kakati baina webi wandike ni kakasa ilaka kakasa nubale kumula muta sabirilwa Musajja mukulembeze ye chairman ne yagenje kisanja kino kibagenda omwongere kyemya ko musangu kwa jokoma. Kegamba chinzi. Era seba tata. Mutoke jikwata mulungi chumiseza. Mugagga asabe muko kichayagala mukolere. Muko kusawo kirize bwale kanisha. Kitange nasanga bakuddamu yakiriza amukwase rupia. Mwana mulenzo ya azimansa wazo sisi. Kitange katana wa kuda mwela. Kiriza. Amukwase nsumiko ye. Otonye mulonji mwana mulenzo. Echepe ikiwa chepe ya mkaka tabula kumulewe si mkwati. Dadi kiriza. Katana wela kutuka au. Kumongere nkoko. Kwae kwasa wano. Okumuwa kukwa. Kwasa wano kwasa wano. Kwasa wano kwasa wano. Kwasa wano. Okumuwa kukwe. Mwana mwana kwasa abaye mukwate buli mukoko eh buli mwanza kali mwanza namanya babanze bonga la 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 kali mwanza akasanyo kakuye kake petendo ikakasa ati kusibidao Jabai 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Sinigera vantu mapana, arika masimotungu,
Nze ngamba nti ekigambo mukwano kiba kikulu nnyo wakati w'abaagalana era y'ensonga lwaki batoka ku nzikiriziganya ne basalawo omwami agendeko mu maka g'abakadde b'omukyala bamumanye kati n'omwami gwali eyo laga mukyalawo okwagala naye bambi atuuka asalewo mangu nti nedda ow'omukwano tugendeko mu bazadde ate nawe omukyala ng'omaze okutuuka mu bufumbo towaganyala nti aa ebyange byaweddera kati namaze nedda yongera ogonde bugonzi n'okusinga bwe kibadde luli oyongere okumwefunza ate era omuzimbe mufuba okulaba nti mukulaakulana ogwo gwe mukwano tubadde mu program emikolo n'embaga nga nze Margaret Lukwago ku lwa munnange Jamila Nampeera abatumidde nnyo abagamata akaseera konna ajja kuba akomawo wabula atakomira mpeera abankuumire mubeere bulungi mwerawa.